Atamatulio egwanga eri Amerika lyeyongedde okulabulira ddala Gen. Museveni kw'otadde ne Kagame atamatu okuteeka omusimbi mubayekera aba M23 essaawa zino matu abatandise okuwamba ebifo ebyenjawulo mu kibuga eky'e Congo wali egoma ate nga matu essaawa yonna bayinza okweddiza ebifo ebiwererako ddala naye mu mbeera eyo abazungu bavuddeyo ne banyonnyola ne bagamba anti omukulu ti bwabulwa ne Kagame nga bebeguliridde erinnya ate okuteeka omusimbi mu bayekera bano ne bagamba ekikolwa ekyo bakikomye mu bwangu n'embiro kubanga bakoze ekyamaanyi nnyo okudistabilizinga eggwanga lino erya Congo era essaawa yonna ebinaddako bayinza obutabyagala oba bayinza okifuuwa ate matu nga bakizza munda ne bagamba nti byonna babikole naye bafulume eggwanga lino erya Congo ate matu litandike okwetongola n'okubanga ate ensonga zaalyo lyerizikwasaganya Kagame yavaayo n'agamba nti abakulu mu ggwanga lino balemererwa okontrolinga ate amagye gaabwe n'omakinga sure nti bagateeka mu kifo kimu okubanga galina kontrol n'ogafuga ne bagamba nti bo kwe kusalawo okuvaayo babayambeko okukwasaganya ensonga zino naye Congo yatabuka bwe yakizuula nti ate be bali emabega ate w'obuyekera bonna obulumba eggwanga lino era ne bavaayo ne bagamba nti abafulumye UPDF na majege Congo gafulume eggwanga na majege Rwanda gafulume eggwanga lino eriya Congo ne batekawo embeera n'okwekalakasa okuyitirivu okwaliawo naye na Amerika evuddeyo ate neyongera ku ddoboozi negamba facts ezazuuse ziraga nti Kagame alina omukono mu magye aga M23 oba abayekera M23 kw'otadde ne tibwabulwa oluvannyuma lwa Muhoozi okuvaayo n'agamba nti Congo teyandikubye bantu abo bula yanditudde nabo ku meeza ne bateesa wamu kafuluka tusumbuwamuko naye tujja kuba tusigala tubaweereza PROJOURN Media.